Timu ya gwanga the Uganda Cranes bali mukutendeka ba mugwanga ya South Africa ngabitekero mpira gwa rock 5 rasa bitieno mabagenda kusambira egwanga ya South Africa wali ku Orlando Stadium mu kibuga Johannesburg muzokusunsula mu abanetaba muze chikopo cha Africa Africa Cup of Nations ajokwerawo omwako ogujja mu gwanga ya Morocco. Abazanyi abakuchangira bweru wegwanga bachagira maso nokutuka mu nkambi era betufunyeko batubulide ku mbere eri mu nkambi. I hope they are all with us, they cheer with us, also now that we are out of our country, and hopeful when we come back to Uganda. I hope there is so much passion and they stay with us. Training ya lero ebadde nungi, buli omu ali mu shape, buli omu ayagala, buli omu ali kya competitive training, buli omu alaga obwagazi mu training, era game zona bbiri ya South Africa ne ya Congo zona tuzeekitegekedde nga tusuubira okuwaayo buli omu asuubira okuwaayo 10 ku 10 era buli omu ayagaliza munne nga twetegesi nnyo buli omu azze ayagala. Uganda gemazo mpira ogoro okutano ne gwanga lya South Africa bajja komawo betekero gwa mande. Uganda mwejja okwambalaganira ne gwanga lya Congo Brazzaville mu kisaawe e Nambole. Abel Chitaka ne Geoffrey Mugerwa, Salt TV Omunyo.